Emisa y'okukuza olunaku lw'essaza ly'e Masaka yeetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo. Omubadde omukulembeze w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu eyaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi akulira oludda oluwabula gavumenti mu Paalamenti, ababaka ba Paalamenti abava mu ssaza Buddu ssaako n'abantu abalala mu biti eby'enjawulo. Era misa eno ekulembeddwamu omwepisikoopi w'essaza ly'e Masaka Bishop Serverus Jjumba. Mu kubuulirira Bishop Jjumba yeekokkodde abantu abaluvu abatandise okwagala okubba ettaka ly’ekereziya bw’atyo n’abasaba okulyesonyiwa kubanga kano kabonero ak’enkunala akalaga nti ensi eyongedde okusensera abantu abatakyalina nsonyi. Ne bw’oba n’omutima mu luvu mutya erya kereziya lyewalisembyeyo okulumba ate tujja kusaba Katonda akutulumbire. Si kyakusaaga kino kikulu, ettaka lino libeerewo lizimbe obwakabaka bwa Yesu Kristo ku nsi, abantu be banunulwe mu butamanya, baweebwe obulamu obulungi ate bafune we bagenda okumutendereza. Bishop Jjumba era Yebazizza yaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi olw'obuweereza obulungi bw'akoledde essaza ly'e Masaka ate nga bukola mu kasirise. Bw'atyo n'asaba abakulembeze abalala okumulabirako. Nga Uganda otuweereza n'okwewaayo mu bwetoowaze mu kasirise, mu ssaza lino ery'e Masaka buli lwe tubadde tukukoowoola nti eguddeyo ensonga nga tobulawo, oba ya ssanyu oba ya nnaku. Ababadde mu kufiirwa ng'obakubagiza, ebigo byaffe bibadde mu kujaguza emyaka 525 ng'obeera naffe, abafuna obufumbo obutukuvu ng'obeera naffe nabo. Ate ye pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kwogera kwe yeebazizza Ekereziya Katoliki olw'okunywerera ku mazima, naddala mu kaseera kano ng'abasinga batya okwogera ku mazima mu lwatu. Nti ne mu kaseera ng'amazima geraliikiriza, mwanattu abakulembeze mu Ekereziya babadde nga boogera amazima. Mutuweesezza nnyo ekitiibwa ffe Abakatoliki. Ekyo tukyenyumirizaamu nnyo. Tumanyi nti mulabuddwa ebiseera bingi. Gavumenti n'etuuka n'okuvaayo n'egamba mmwe musigale mu kubatiza abantu n'okubuulira njiri. Naye ate nga n'ebyawandiikibwa bituyigiriza okuba ab'enkanya era okuyimirirawo ku lw'abo abanyigirizibwa. Mwena mukimanyi nti just gye buvuddeko Father Richard Mugisha yagulwako emisango as bad as murder, ogw'okutta omuntu. Naye nga ffenna tumanyi tikwogera mazima. Ono era avumiridde n'ebikolwa eby'ettemo ebikolebwa ku bannayuganda mu ngeri etali ya bwenkanya, kyokka ababeera babikoze mu lujjudde ne basigala nga bayinayina awatali abakuba ku mukono. Tunyolwa ng'abantu batubatibwa abatujju abakubazi bbomu. N'ate kiruma nnyo okulaba ng'omuntu wammwe atemuddwa abo abali mu buyinza, abo abasasulwa okumukuuma. Tuli mu kusaasira ne baganda baffe abasiraamu abali mu kutemulwa abakuumaddembe ne bajja. Ekigambo ekyo mukyandalayinge abakuumaddembe abalina okukuuma eddembe. Nene bajja ne bateekako omuntu empingo ne bamukuba amasasi ne bamutta ne kigenda bwe kityo. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Mathias Mpoga Nsamba aloopedde Ekereziya nti waliwo amateeka gajja mu Paalamenti nga gagendereddwamu okusaanyaawo amaka ate nga gwegumu ku misingi Ekereziya kweyimiridde. Nti omuntu asobola okuzaala omwana atafuddeewo kitaawe y'ani nga bakozesa amagezi ga science. Nasabye ssaabakristu waffe mu Paalamenti ayite akabondo k'ababaka abakristu ebasinga obungi mu Paalamenti twogere ku bbaga eryo. Entandikwa y'abantu okufaanana ng'ensolo teva wala, kubanga omuntu gw'otalina gyona agamba nti ono mwana wa gundi onoomuloopa wa? Bona ekituwa obukakkamu ndi Kyagulanyi bw'ansobera, nja muloopa ku bukojjaabwe. Ne tomanyi kojja wa muntu, tomanyi akalindi kamuli mutwe gy'akajja, tomanyi kiki ekimuliisa ng'esumasi kwa kkunsa gy'ekijja. Ye Pookino Jude Muleke omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Buddo alaze obukulu bw'amaka gaayogeddeko nti ensibuko y'obukulembeze obulungi mu nsi, ate nga n'abakulembeze abalala abeetabye ku mukolo guno baliko bye boogedde ku mulamwa gw'okuggumiza amaka gasobole okuvaamu abantu ab'omugaso. Amaka kula, somero, katiba era bbumbiro ffenna mwe tumerukira. Abakulembeze ababi bava mu maka amabi emirundi egisinga. Tulina okusigala nga tugenda mu maaso n'okukola ebyo byennyini Katonda by'ayagala okubwenkanya. Twagala Uganda eteredde, twagala Uganda erimu emirembe, twagala Uganda eyeeyagaza buli omu. Twagala nnyo okulaba ntukomyawo obubaka bwa Yesu Kristo wano ku nsi nga batubuuliridde, buli omu abeere ng'asigaza obukulembeze bwe. Misanga ewedde Robert Kyagulanyi Ssentamu awubyeko olubu lw'ekigere ku kyalo Kirowooza ekisangibwa mu ggombolola ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka mu maka g'abakadde be yali omu ku bakanyama be Franka Ssenteza eyattibwa bagambibwa okubeera ab'ebyokwerinda mu biseera byavaawo mpitewo w'akalulu akaakubwa ku ntandikwa y'omwaka guno. No.
ng'amaze okuganzika ekimuli ku ntaana y'omugenzi. Kyagulanyi agumizza bazadde ba Ssenteza nti obudde bulituuka ne bafuna obwenkanya ku nfa y'omwana waabwe era n'asaba abantu obutava ku mulamwa gwe baliko ogw'okuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bwa Uganda. Omwana mwe yafa nga muzira era agenda kujjukirwa ensi, si famire, si ba ku kyalo kye, si ba mu disitulikiti ye ne ba mu nsi yonna. Frank muganda wange twali twe promising nti tetujja kuva ku mulamwa. Watusoka ibusosi nefenali ekubo. Oluvanyuma Kyagulanyi asinkanye faza Mugisha eyakamala okwera ennemba n'emisango gy'okutta omusibe era nga faza ono yakyakanyo mu biseera by'okunoonya akalulu bwe yali abuulira ng'ebigambo bya byesigamya nnyo ku njiri ereeta enkyukakyuka. Bw’avuddeawo Kyagulanyi atuuseeko mu maka ga jati Aida Kyosimbonaanya ow'emyaka 95 agasangibwa ematanga mu kibuga Masaka ng'ono ye jjajja yazaala maama we naye n'amubuuzaako era n'amwanjulira mikwano gye nti ye jjajja we yamukuza. Bano mikwano gyange bwe tubeera ono katabazi mu balaze.